ntiza changes mbulamu nti omuntu ng'omulabira mbwa Katonda omwami oba omukyala yenaina jukira nti bottom line muntu ate omuntu yenna yenna before agenda ya Katonda oba omulimu gwaga nti Katonda gwe yamuyitira aina ebiruubirirwa ebibye ng'omuntu era byajja osooka okukolako ky'ova olaba mu mazima amatuufu otunula mu kkanisa ng'omutwe gwe gukulaakulanye naye ng'omubiri guli bubi. To be opening omusumba ya kulaakulanye. Thank you so much. Na yenge kanisa eri bubi. Simon ni musajja mulokole. Ate kati Katonda mutegeera bulala nnyo kuba nali ntambulira ku Katonda w'abantu. Paka lwe nagwa mu bizibu ebyanzibula amaaso eri omuntu. Omulimu guweddewo eyali wano n'ebintu bye nali nkola nzizeyo ku zero. Abaana bange balina obulamu bwe bamanyidde buweddewo naye ne motoka ennya mu lujja manerenda ze yasookerako nga interest ekudde ejjembe myaka egi nga interest ekudde ejjembe emmotoka zinasooka owaayo olwo nga sikyayina wenzija wadde olwataalo embeera etandika ofunda ebirowoozo bitandika okunkuba nalina abaana 7 5 be nalinda ntize kyengeze mbulamu nti omuntu ng'omulabira mbwa Katonda omwami oba omukyala yenaina jukira nti bottom line muntu ate omuntu yenna yenna before agenda ya Katonda oba omulimu gwaga nti Katonda gwe yamuyitira aina ebiruubirirwa ebibye ng'omuntu era byajja osooka okukolako ky'ova olaba mu mazima amatuufu otunula mu kkanisa ng'omutwe gwe gukulaakulanye naye ng'omubiri guli bubi. To be opening omusumba ya kulaakulanye. Thank you so much. Na yenge kkanisa eri bubi. Simon ni musajja mulokole. Ate kati Katonda mutegeera bulala nnyo kuba nali ntambulira ku Katonda w'abantu. Paka lwe nagwa mu bizibu ebyanzibula amaaso eri omuntu. Ntiza changes mbulamu nti omuntu ng'omulabira mbwa Katonda omwami oba omukyala yenaina jukira nti bottom line muntu. Ate omuntu yenna yenna before agenda ya Katonda oba omulimu gwaga nti Katonda gwe yamuyitira aina ebiruubirirwa ebibye ng'omuntu era byajja osooka okukolako ky'ova olaba mu mazima amatuufu otunula mu kkanisa ng'omutwe gwe gukulaakulanye naye ng'omubiri guli bubi. To be opening omusumba ya kulaakulanye. Thank you so much. Na yenge kanisa eri bubi. Simon ni musajja mulokole. Ate kati Katonda mutegeera bulala nnyo kuba nali ntambulira ku Katonda w'abantu. Paka lwe nagwa mu bizibu ebyanzibula amaaso eri omuntu. Okuva 2:6 Simon paka 2:2 nanywe enjaga gye sinywangako nebwe nali ku luguudo Range Rover y'omusajja eweddewo nzuukuka nzunzira engulu in my senses ndi ku mpingo essaawa y'amagezi ne gajja nze maama wange mukyuli muzeeyi wange taata we mu Italy maama we Muganda naye kati ate ffe yatuzaala mukyala mukyuli ntunuulira bbaaji yafande sijja mwogera mannya naye nga mukyuli essaawa eyo ne mugamba muzeeyi walindese n'enfa kye mbadde njagala obulamu obuntamye embeera ennyinza enkooye walindese n'ensigala wa oh.
company ya Wildlife Millions EU abatu sebiziko okuve South Korea ne USA ebikola ku lususu ne mviri bakuletedde ebizigo ebigendo kunyiriza ebizigo bino biyoyota olususu atete bikujja kukalayo olina ebizigo ebyakwokya olina mbalabe wekwate ebizigo bya Wildlife Millions EU bikola ku mimwa n'olususu olukakanyavu era bigoba n'enkanyanya tulina ebizigo ebikuza enviri ebigoba situka mutwe n'ebizaawo enviri ezaakutuka ebizigo byaffe bya butonde n'akawoowo akabivaamu ka butonde ate tetutunda bicupuli gwabyetaaze tubikutuusaako wonna w'oli okwetooloola ensi yonna ate bw'ogula mu bungi tubikuweereza ku bwereere osobola okusasula ng'oyita ku PayPal, Apple Pay, Google Pay, Credit oba Debit Card, Western Union, MoneyGram oba okuyita mu bank gwali e Bulaaya gula ku mutimbagano ku www.wildlifemillions.com oba basange mu My Hive Shopping Mall, Vienna, Austria. Aria Uganda, genda ku Care Center, Coach Mall, Kampala. Ebizigo bino bikuleka kulanjiyo. Era bikozesebwa abaami n'abakyala. Tukubireko oba tufune ku WhatsApp ku 0732-38-1305. Wekwate ebizigo ebya Wildlife Millions EU. Era tukukakasa nti bw'otafuna njawulo mu nnaku ssatu, sente zo tuzikuddiza ng'olina risiti yaffe. Ekisema ofisho na josi nzilo kubanga ato tulaba, subscribe nga kumukutu guno, tukibazo kubira nga ato tuwegatako. Every time bolaba notification, bofuna recommendation, noti gira mukono olaba. Yagala okubeba za mwebale kubanga mtu alobu deba mwene mtu laba. Thank you so much. Kali, mwisuzo nienu nabuli wenafu nangu mkisa basila mjia kubonge rubaga lize chisive chirunji. Anyway, nabakatu china mwembaga lize chisive chirunji. Na ye muziki tujja soso waza abasira msimayi lwaki tunabisanga o na ye kale mwebale kubanga ati mtu gasiko ne same official Kampala Uganda jitusinzira ati tubanga tunyomya kale onako ayo ku set na exodus sokula ba nze nsinze mkama wangu mwebale kubanga ati mtu gasiko ne yanziza okunyaniriza ku same official same official sorry si same official it is same official eh nawo nawo na olaba exodus simanyi ngokutandika esebo mumbozi yokwogerwako esebo olina bwe yandikuyiseyo balinnya ki abatakuyita exodus batera kuyita linnya ki eryagala okufanagana exodus akugamba erinnya ki abamanyi olinga awulidde bulizi linnya lyo oyinza sanga exodus tebaliyitanga bweyandiriise kakati kakati abasinga ba owuliro lyanaga ekizodas nze mwagala that is the best way kati oli akuyisa ekizodas nga wajja Kampala nga oyagala abantu bakumanye kiyinza obeera ekizibu okutandika okusoga nsinza ekizodas you just appreciate kasa erinnya alimanyi kakati oyisa as long as otegeeza nze ye business yokumanyika njagala nnyo okwebaza abalaba same official and I'm so blessed to be on the channel. Your channel is so big. I'm a big fan mbera konga ndaba and your topics are very uplifting, okay. Building and that's what we need really and I'm so happy okubera ko era nice okulaba ndiwa mpulire sanyo linji nyo okubera wano nokwogerako eri abantu kale Exodus gwe tulina tugenda nno kunyumiza ddala emboozi katukirize Katonda atukirize tunyumye ninga bigenda bitya si bibi na katono obulamu Katonda akuuma bwatakuuma abakuuma bakuumira bwerere so Katonda bwaba kyatukuumye tuli balamu atusobozesa okukola bye tulina okukola mu mbeera yonna oba olina okumwebaza n'okumwebaza olw'obulamu obanzikira nasemba kulaba wali ku show ki I saw you nga oli musanyufu nyawo wabisi bikyawa remember alina ku show off camera yali concert ya Bugembe yes mujeke ya Africana yali okusande ku worship yali ku worship house yes nzijukira among the comments you made you agamba esebo Sikinga mbi ka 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 ka
nali nebaza abantu okunjagala n'okunyaniriza after a very long time. Omanyi bintu bingi nnyonyonyo ebibadde bize byogerwa n'ebirabwako naye omanyi ebiseera ebisinga bw'otanyonnyola abantu kye babagambye kye batwalanga amazima. Of course, ensi kye kwogerwako kifuuka gwe. Aha. So ebiseera ebisinga kibeera important because oluusi tutunuulira abantu n'olaba omuntu nga yakyuka character n'enkola gy'abadde akola ebintu. Ekinakuwaza ennyo nti abantu baffe mu kifo kati seimo oli mukwano gwange. Se mbadde naawe okumala ebbanga lya myaka 10. Enkola gy'okola emirimu gyo enneeyisa gye weeyisanga omuntu n'enkola gy'okola ebintu nga ngimanyi. Okay. Ne bukya lumu ng'enkola gy'okola ebintu enneeyisa gye weeyisa ekyuse. Okay. Okitegeera. Kati abantu baffe bapapa nnyo okutunuulira kino ky'ofuuse ne basabula ekyo. Naye ng'ate omuntu yalibuuzizza lwaki Seimo gwe nnali mmanyi akyuse. Seimo omukadde gwe nnali mmanyi. So omukadde. Embeera ya Seimo gye nnali mmanyi omuntu mulamu, omuntu akola ebintu mu ngeri ennambulukufu, naye kati akyuse, asabuka, yeeyisanga muyaaye. Byayogera tebikwatagana. Lwaki yakyuka? Thank you so much. Naye kati abantu baffe ekyo tebakitunuulira, batunuulira kino ky'ofu. Seimo yali muntu mutegeevu naye omulabako kati yayonoonekaswaza buswaza. But it's very important ogende wa Seimo first of all osooke omanye ekyo kyali kyayagala oba mbeera yemutuusizza mukyalimu. Bweba mbeera tumutereezezza tutya muganda waffe. Okay, tumuyambye tutya naye okweyamba. Omanye oluusi ensonga eno eya mental health nkulu nnyo muganda wange mu ggwanga muno. Naye abantu abasinga tebagiwadde budde. Ate kaakati erinnyo nnyo mu bantu abatutumufu nti balina ebintu ebibanyega bye bayitamu oba bye badiiringa nabyo naye nga tebagenda kuvaayo lwatu bajje boogere. Okay. Oluusi olw'ekyo abantu kye bagenda okupiikinga oba okuwulira nga baswala nti kati ate banandaba batya nga nze gundi nze neeyogerako kino. Aha. Naye ng'ate omuntu oyo essaawa eyo aba yeetaaga obuyambi obw'ekitalo. Omuntu oyo mu ssaawa eyo bwe mumukuba obukubi ayinza obulirayo. Ekitasolinganga ayina kyageza kugamba nti ebiseera ebisinga kuba kati it is like judging. Yes. Kaneweka example nti maybe nkwatiddwa oba mulonyi. Yes. Nodda ku kikolwa ekyalo ne tutunuulira kiri eri ky'oli mukole ssaawa eyo naye ne tuteebuuza kiki ekireetedde Seimo okutuuka okukola ekintu kino. Tugenda okumayizanga kati naffe abareactinga twesindise wala none yakoze omuze. Thank you so much. Sinakindi n'oyo alina kyakupiikinzeko in the process of talking. Yes. Omalirizo olina kyomwogere kati nga naye akunyigidde ate nga gwandibadde ne solution. Thank you so much. Oba kankize ne ku bakulembeze baffe naddala abakulembeze baffe ab'eddiini ebiseera ebisinga. Okay. Otambula naye n'obeera naye on a personal okumala ebbanga ddene bw'okyuka weekanga nnyo ng'ate ebigambo by'owulira ebiva gy'ali oluusi nga ne bw'aba si yabyogera direct naye like aha n'owulira ebigambo ebivayo n'ogamba ono omuntu mu kifo ky'okunoonyako ng'omuntu afaayo omuntu akwagala omuntu gw'omaze naye ebbanga n'ebisiibo omulwanidde ne ku ntalo ezaali badde zitwala obulamu bwo omuntu oyo nga ye muntu gwe weesiga nti oba ne bwe bulikeera butya buli omu n'akuvaamu omuntu oyo tali kuvaamu ne bukya ng'ate n'omuntu oyo kennyininnyini akuvuddemu ne weebuuza n'ogamba nti omuntu ono mu kifo kye yalibuuzizza lwaki omwana wange oba muganda wange oba mukwano gwange lwaki embeera ekyuse waliwo enatandikidde tolaba Seimo ng'akoze ekikolwa n'ojajinga ekyo ekikolwa naye nga tonnakijajinga otegedde ensonga lwaki Seimo akoze kyakoze. Is he in his right mind or he's not? If he's not and you care, what is the solution? Seimo, what went wrong?
How can we fix this? If you cannot fix it with on a person or with that person, seek help for this person because you have the capacity and capability too. Then okubo omuntu onate no munyika no mongera yo bongezi. Exodus 3:1 to nyoma. Esebo. Mani abantu abamu balina issues ne ba inspirational speakers. Yes. Obulamu bwabwe buli nyo into buli imaginary. Yes. Bali mbaine esize balowoozaako naye nga into practice tesoboka. Yes. Okukwasaganya ekyotugamba njala nkikwasaganye ne rumors. Yes. Zogenda mu bbala. Aha. Oli muyimbi. Rumors zo ezijaga zaali koko. Nazo zaali koko. Zaali mu. Yes. Yeah. Nawulira kezitiza break up. Obontegera. Yes. Kati ndabanga Exodus, yes, oli mutufu muyoyogera. Yes. Nenda banga kati kaneteke ku mu bigere bya pastor ndabanga abantu se bingi. Yes, Exodus mumanyi ne muwolerezeeko bagamba anywe njaga muwolerezeeko bagamba anywe omwenge bagamba nti aline bizibu ewaka ndabanga abamwetikidde ebintu ebingi tomuwolereza bwoba oyo omuntu muntu wo tomuwolereza mukoleje munonye bwoba owuliranga omanyi waliwo ebintu bibiri. Okay. Waliwo okulaba omuntu nga embeera ye gwe kuswaza kiryoke. Mm-hmm. Naye ate waliza bate kuswaza ninga tuyagala ku associating nga naye kiryoke. Okay. Kiryoke naye ono omuntu enkolagana nayo naye. Okay. Ona personal. Mm-hmm. Okitegeera mugane waliwo entandikidde. Mm-hmm. Nti oluusi Simon namulaba nga muntu wabuvunaanyizibwa nnyo nga tumuwe ekitiibwa. Mm. Ng'ebigambo ebimuvaamu ebigambo byayogera bigambo bya makulu. Mm. Waisewo emyaka 7 Seimo yakyuka. Okay. Okitegeera. Mm. Kati Seimo nze bwemba mukwano gwo kuba bano abakulembeze abasinga tetubadde bubeezi nabo nti ng'omulabira eri obadde very close naye obadde mu bulamu bwa nga n'entalo omulwanidde nnyingi tusewe siraawo nga n'entalo z'omulwanidde nnyingi obadde naye emyaka egisukka emyaka 15 oba tokyali just congregator oba tokyali muntu just gwalabira eyo oba wafuuka wa muntu oba wafuuka munne okitegeera muganda wange kale byakola toyagala ku associatinga nabyo esaawa eyo byakola ne emabega yali pride yo ye yali testimony yo era nga gw'otunuuliza abantu ga mulabe gundi. Mm. Yali wano yava ku luguudo yali wano yajja wano nga tayina wadde essuubi tayina wadde ekiddako naye iraba Katonda omulimu gwamukozeemu ate kaakati after emyaka omuntu oyo kennyini nyini ogaye oli ebintu byakola munnange takyali muntu waffe naffe tumulaba bulabi okitegeera tomuwolereza tomuwolereza byakola naye oba toyagala mutuukirira gwe ng'omuntu oba tosobola tumujaji tusooka mujajinga mutumira abantu bamanye ensonga lwaki akyuse Saimo abantu badilinga ne depression abantu bali mu kudilinga ne disappointments nga disappointments ezo abantu be bayimiridde nabo mu buzibu obunjo obw'ekitalo okitegeera n'otuuka ng'omuntu oyo gw'omwetaaza akantu katono nnyo naye nga gwe entalo z'omulwadde zaali tutte n'obulamu bwo n'otuuka nga omwetaaza okukuba akasimu kamu kokka n'omunoonya nako akuyambe n'agaana be bantu b'olaba ng'omuntu yatuuka n'agaana nze eby'eddiini nabyesonyiwa abantu bwe bati ne bwe bati nabavaako bantu nabakolera ebirungi bingi nze bansasudde bukyayi okitegeera omanyi ekyo we kiva nti omuntu yesu ayonoonese lwaki ayonoonese osimba omuti gwa ova ogusimbye awo n'osimba emiti ebiri omulala ogutaddeawo omulala ogutadde wano okitegeera guli ne guloka guno ne gufa okitegeera bw'otema obutemi omuti guno ojja simbawo omulala era ojja funa ekizibu kye kimu manya ensonga obuzibu bwe buva nti lwaki guli guloka guno gufa bufi oba lwaki ebiwuka bigulya okitegeera ogenda okusima ettaka eryo ojja kusanga ensobi mu ttaka ogitereeze omuti gusituke gubale ebibala. Okay.
Exodus, does this mean ti abantu betukolagana nabo aba tukulembera befaako boka? Njiza ekintu kimu mu bulamu Simon. Ondaba nze ebintu byange byatandika okwonooneka mu 2004. Nafiirwa maama wange, omukyala yanfuula kyonna kyonna kyendi. Omuzungu, webale nnyo n'ekyo kyogedde. Namufiirwa mu 2013. Omukyala nabeera naye emyaka gyali 3 gyokka. Abazungu batwala obudde okwesiga to the point nti akwesumululira in business and finances and everything. Ono omukyala we yansangira yayagala nnyo story yange ey'okuluguudo, enkula gye nakulamu. Naye ekyamwewuunyisa nti omuntu eyakula nga tolinaako ssuubi, tolinaako babo, tosomye okuze mu kubonaabona, naye nga ekisa Katonda kyakuwadde n'ebintu byakusobosesezza okukola, ekyo ekintu kyamusika nnyonnyonnyo. Omukyala yangamba, mutabani, olaba nga Katonda ampadde obulamu mu nsi muno, tugenda kuwangula Grammy. Era music gwe mwalaba akaseera ako konna. Igwe. Prophecy. Naddala katuogere, I am walking, katuogere kweze nyembe sato. Yakola kushu ya kuseena yali ki? Yaliye. Igwe. Yes. Okay. Yali igwe. Oyo mchala, waliwo we yangamba, omchala Katonda ya munde etira bambi, waliwo we yangamba, nti baamugamba nti oyo mwana ffe twamujja ku luguudo, tuwe ssente ffe tumulabirire. Naye nga Simon abantu aboogera ekigambo ekyo mbadde empeereza nabo emyaka gyonna gye mbadde empeereza nabyo, naye emyaka ebiri egyasembayo ngono omukyala tanaba kujja mu bulamu bwange. Eno ennyumba nnungi Simon, ku dynamic erubaga awo, ng'ekiyumba kyakwata omuliro nannyini kyo naye n'akyesonyiwa. Nga mwensula tekuli mabaati, tekuli madinisa, emisana kyangaala, ekiro enkuba bw'etonnya n'ekukuba, okitegeera. Nga mwetusula toyina wakusula, naye nga ndi mu buweereza emyaka egi ebiri, tebaagala wadde ojje w'ekigere, okitegeera. Omukyala we bwe yajja mu bulamu bwange ne bamugamba nti oyo ffe tubadde tumulabirira, tuwe ssente ffe tukole ki? Tumulabirire. Twongere omulabirira. Mu kiyumba wali woosula. Okitegeera. Kaakati kiki kye mbadde njagala okugezaako okwogera? Nti nze kye njize mu bulamu nti omuntu ng'omulabira mu Bwakatonda, omwami oba omukyala yenna yenna, jjukira nti bottom line muntu. Okay. Ate omuntu yenna yenna before agenda ya Katonda oba omulimu gwaga nti Katonda gwe yamuyitira, ayina ebiruubirirwa ebibye ng'omuntu, era byajja osooka okukolako. Ky'ova olaba mu mazima amatuufu otunula mu kkanisa ng'omutwe gwe gukulaakulanye naye ng'omubiri guli bubi. To be opening omusumba yakulaakulanye. Thank you so much. Naye ng'ekkanisa eri bubi. Simon, ndi musajja mulokole. Ate kati Katonda mmutegeera bulala nnyo, kuba nali ntambulira ku Katonda w'abantu. Paka lwe nagwa mu bizibu ebyanzibula amaaso eri omuntu. Kati Katonda ntambulira ku Katonda gwe mmanyi, gwe ndabyeko akoledde nze. Era oyo ye Katonda gwe njagala abantu bategeere nti Simon, togenda keera wano omuntu akugenda nti Simon, Katonda wange yajja okukolera bino. Omanyi Katonda wo, era okeera n'omusaba n'okeera n'okola emirimu gy'olina okukola. Ngaani? Nga Simon ate n'agiwa omukisa. Okitegeera. Naye kibi nnyo nti okola n'abantu n'obawa obulamu bwo n'obeesiga n'obalwanira entalo kuba obaagala nnyo. Naye olunaku ne lukya ng'obeetaaga ne batunula eri ne bakwesamba, n'owulira n'okuwulira olw'embeera gy'oyitamu n'ebintu by'otandise okukola,
nge kigambe ekyogerwa nti a oyo tachali naffe yayononeka era temumu associatinga naffe naye ng'omuntu oyo ebintu byabakoledde byali tutte n'obulamu ekyo kyakolebwa publicly ogamba nti oyo temumu associatinga naye kakati nakiwulira mu nkuubo okusooka ate si muntu omu yekka yekka bantu bawerako nasooka kiwulira mu nkuubo mu nkuubo naye kaakati otuuka mu kifo omanyi Simo bw'obeera omwana ewaka wavudde waka nga mukadde wo musanyufu n'okomawo nga mukadde wo munyiivu ne bw'aba takugambye ojja kumanya thank you so much so kaakati nawulira ebintu bingi nnyo naye ng'era bw'ogenda wali eri embeera ogiraba mubakkiriza banno bw'ogenda wali eri embeera ogiraba kati ate lumu ne wavaayo omwana yali ku TV okwo n'agamba twalina gundi naye kati apa baatuvaamu baagenda ng'omwana mulokole wa wali okitegedde abo twalina ano twalinayo gundi naye abo baatuvaamu baagenda Simon nkoledde abantu ebintu mu nsi muno singa ssente ze nakwata n'enteeka mu bantu nazeeteekamu singa ndi wala nnyo abantu babiiakakiipitingemirundi ngena ntalo ne mu gospel world mulwana omanyi mu nsi atakwagala akulaga Saimo baba takwagala tagenda kwebikkirira Saimo ajja kulaga nti akwagala naye kati obuzibu obuli eno ewaffe tuyina fake love tuyina I love you kuba nina kyenkukozesa bwe kigwangawo oba bwe ndimala okwe exhausting ekyo kyenjagala okukozesa oba kyenkwagaza toliddamu kumpulizo oba toliddamu kundaba naye ng'ate gwe obulamu bwo obadde obuwaddeyo omanyi ono yafuuka muntu bano bafuuka bantu bo bano bafuuka banno naye ng'amazima baali bakukozesa byabwe ogwe tebakufaako they don't even care how you end up kusema official kwoli tulina Exodus emboozi eno njagala ogiwulirize tetugirese gwe okomentinge kufuna saidi tugirese kubaako kyakuyiga thank you so much ekirungi kyaba Exodus bano nti bali waggulu waliwo olaba you people out there muyina emboozi ennungi naye ebiseera ebisinga eyinza obutabaako gwe inspiringa lwa nsonga nti maybe bwenkuleeta ku 10 abalaba omu yayinza okukolaki okulaba ne Exodus ate bwajja mwenna mujja kulaba kubanga maybe omwaga olwa music we then atawo ofuna kyomupiikingako kale ono bamutanda na Herbal Mouthwash akuyambako nga amanyo gakuluma ovaamu amanyo gavaamu omusaayi olira sayidi emu nano ono mutumye genda supermarket ne mu drug shops ojja kubanga ate omufuna alimutawa Enterprises Limited batunda poti ku bukadde 10 wefuna poti ngaerinayo ekyapa kale bagamba nti bakube ku namba yabo egira ku screen wansi awo okusobola okubeera ngaate omanyawo osobola nga tiwefunira poti ezifaanaganako bwezityo Wildlife Million EU batuusa bizigo babijja mu ggwanga erya South Korea ne ggwanga erya USA kakati bagamba nti obanga olina obuzibu bw'embalabe olina obuzibu bwa situka mu mutwe olina obuzibu bwa screening eri dry abamu alimugezaako okweyerusa naye ne bigaana ebizigo byaffe bikuzaayo kukalayo tebyerusa tugamba nti munaku satu oba ofunye enjawulo ate singa otandika okuwulira nti biyinza obutaba tebijja kukukolera ebbanga nga ligiseewo tusobola kuba nga tulifundinga ssente zo as long as you have a receipt kati genda ku www.wildlifemillions.com okubeera ng'ate osobola okushoppinga ebizigo byaffe oba enamba ya whatsapp eko osobola okuba ng'ofunira details ezisingawo Exodus esebo muganda wa bino byonna tubyogedde
wadwala do tuzimbira wali obulamu tanko okwononekera dala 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 biche bisinga dala okwonona obulamu Exodus so kuvali ku Exodus I remember your show yali yaigwe ya Serena yes nga gospel omujeyo edda enyimba za gospel twa mimbi ayimba ngoliimba natugende wa pastor gundwe zigwa services bwezigwa kaungezi nga tugamba mukomewo omuyimbe gundi alina concert ne musasula yo 10 oba 12 kanisa yabadde jude ku musambu atene etajula chukanga bijjo yabayimbirawo you know nga chivudde yo walu hotel eliyawo bajiita Bomba Road Emerald I think eyo neberanga jibabatiza abayimbi ba gospel nti si kibi neberanga jibabatiza abayimbi ba gospel nti byagala okufuma koko walaga no chi broadening nga tulaba artist path ekiria specifically bikiri single kono bulamba Exodus omanyi embozi ya my childhood sagala jinge na munyo kupatu jamalo obudde bunji but bwenava ku lugudo nga mikwano jange baba kubya amasasi twali fena che chance ja ku lugudo nali twali batano bali batano anze wa mukaga bena wangalanga na baba na bato bena kula nabo bitwali abato it said and chituka time ya Wembley time ya Wembley kuma chaza lisanga 10 chitundu 10 nemu mukisenya omulujja tugendo sizo kukanga masasi gavuga zengendo kuzo kutunula bwenti nga mikwano jange baba kubya amanda bonna nazukuka in a pool of blood I don't know how I survived and that was my last day on the streets so I seek solace in church nembera mu church emyaka mingi nyonyonyonyo nengero obulamu akutetenkanya nenga oyina okubeerawo oyina okuweereza oyina okukola emirimu gya kyakyo oyina okukola ebintu byonna byonna byoyina okukola naye ng'ebisuubizo tebituukirira tebyatuukirira kati Katonda omanyi ye Katonda yeewuunyisa yasigala Katonda najja atunuulira ennaku yo ne byokoze ne byoyize osanga ye byayagala oyige akwongereyo jajja ng'onnomolerako omukyala kakati tugenda mu crusade Ekitugum. Okay. Northern Uganda. Katonda yeu unyisa semo. Tugeenda mkrusede Ekitugum. Eyo krusede baaji tegeka. Nze sali nako. Sali nako plani yayo wade wade. Okay. Na ye kati nga bakola runs kuita abantu bichi. Bawuliro oluyimba ganja man. Is a problem in Northern Uganda. Okay. Kati ne bali bakola nabo bateka na baba gamba musopolo okuleta ganja man. Oyo mwana munene nyeno abasaba tebamanya nti ganja bangi basaba is part of the team eyagenza thank you so much kakati yali ku ground na awereza amawulire eno ti abantu kimanye eri bali mukusaba gundi ekiro kye bagenda leero nti bagenda leero ku makya bankubira esimu esaawa mwenda ezokumakya Esimu yongeze nga mazo mwaka mulamba n'ekitundu sijiwulizanga nga mpise mu mbeera semo nenga woli oli mbuweereza oweereza ne bweereza nabo ngo balwanidde entalo nga bakimanyi esimu ngeja gundi kakati tugenda Kitgum fenna Muto wange nzize naye wano nalina show eyali egenda okusooka okuba like show yange nene oluyimba lufuuse lwa tutumo nnyo yali mbale twali tubeera omengo nga tubeera mu karumu nali nkasasula emitwalo ndooza musanvu naye nga nenkuba bwetonya yitamu nebasabula okay. Kakati nga banfunidde batuyitidde show embale nga bampe miliyoni emu n'ekitundu nga show yoru olunaku nali ngende embale ne bankwira ne banga tugenda Kitgum omukisa gwa Katonda gwewunyisa nga tugenda ne mukutuuka eri nga babookingidde abantu bonna we bagenda osula
enze natuka ntagala butagazi nga simanyi na wengenda kusula nga teri wa doli agambye konti a George kati gwe ogenda sula wano so ngindo labo obudde buziba simanyi na kiddako abaana abali awo mu home nayogera nabo nasula nasula nabaana mu dormitories z'abaana be bali balabirira you can imagine nze akula bangero mwana wa kanisa wa bulijjo kati enkeera tuli awo tukunganye ntudde nali nkute sowani y'ebijanjaalo n'akawunga kakati omukulu omukwe kubuuza batugambye ganja maani ajja ayimiridde ntudde wana ayimiridde wana batugambye ganja maani ajja yaliwa kati omukubavubukira betwagenda nabo bonga basuze na mu hoteli nize simanyi na wengenda kusula nasuze na kutaka na bana mu dormitories oga ganja maani uyo yoyo onagate kisoboka tya ayoyo yali akutte sowani y'omuchere nga mulimu ne liver nanzi jake sowani akawunga n'ebijanjaalo nampe ne sowani luno lwakutaano twagenda lwafuna kusedi yali ya lwakutaano lwa mukaga sande ku lwokutaano tutuka ku kusedi nga ne kula line up siriko They didn't believe in you. Thank you so much. Ngane ku line up siriko. Kakati, bamaloku yimba bamaze. Time etuka banirize ki omusumba nabera delayed. Nalwayo for a few minutes. Kati kwalwayo omuvubuka omukwe gagamba Exodus wedda ali wa Ganjaman tebampita ne Exodus bampita Ganjaman. Ganjaman uno wedda ali wano. Lwaki tetumuwana akuba nga omusumba bwakola ki bwatuuka seimonga bateekayo oluyimba nga bampa microphone enkuyanja y'abantu ndoza waliwo abantu emitwalo nga 10 nkwata microphone ninya ku kituuti bwenti bakuba oluyimba mu seconds ndoza nga 5 enfuufu yasitukanga n'abantu tokyabalaba nga bayimba oluyimba kigambo ku kigambo nentunulira abantu nempunga tuli nguru tuli Northern Uganda bayimba I once was a ganja man kakati wakati mu kuyimba ajja ne bansala I think it was about 1.5 minutes ne bansala omunene atuuse kakati akwata mic ajja mu bantu nga abantu bayimba ekintu kimu ganja man okumala seconds eddala nga 10 natunule emabega watu kwe kungamba George jangu oyimbira abantu bakwagala kakati ono omukyalo omuzungu ye yali organizing the crusade atunulira omwana ono tamutegeera reaction y'abantu towards the song enfuufu seime ekutte n'abantu tobalaba saawa zaalinga 12 kitundu zingira saawa emu bwezi nasituka mu ntebe mwe yali atudde najja ne kamera nambe gaali maaso gange bwati agitadde mu maaso gange nze ndi mukuyimba ndi byange ndi mukuyimba crusade ngegwa nga baddayo obwo gye baali balina osula nga terina wadde neyankubidde simu okunga nti George tugenda ffenna lugane bana George yasuzeewa era nzirayo ngenda sula mu kifulukwa n'abaana naye ono omukyalo olwedde Katonda ye nga atandise okuluka pulaani ye nzira mu homu abaana gye basula omukyala ankwata ku mukono bw'ati antwala gye baali baliira emmere mu dining yaabwe ayita abakozi baali abawala babiri agagamba waliwo emmere nti tewali nti musale enkoko essaawa eno musale enkoko mufumbire mutabani wange essaawa eyo nfuuse mutabani we I don't know how whatever is happening I don't understand tutudde basala nkoko bafumba bali mukufumba ajangamba oli mutabani wange okimanyi oli mutabani wange ono omukyala semo alabirira abaana omutwalo gumu mu 12 war child soldiers we were rescuing okuva mu lutalo lwa kone wano mu Uganda yes engulu awo organization bajita IGF okay
angamba oli mutabani wange. Mm-hmm. Si kyamuka kuba nali mbiwuliddeko nga mu chachi omanyize nakuba nnyo raga mu chachi. Roga yamfulo wakapye nnyo mu chachi. Abantu banjagala nnyo makanisa. Era makanisa agasinga nga tebamanyi nti nze Exodus, because then I hadn't actually come out as Exodus. Mm. That was before. Naye nga bamanyi ayo yomwana akuba raga mubi. So mchala nga uli mtabani wange. Katonda ngambi nkuzale. Mm-hmm. Kakati ambuza, ulo limba ruokoze, wazene ne CD. Okay. Kunze. Nazze nazo. Mm. Ulo nimba, ndabi akasente. Nangambo inawo CD meka. Nemugani na CD 15. This is about 2009, 2010. Because Ganjaman yafuruma 2008. Yes, from 2009 nga yakatandika. Okay. Yes. Mugani na CD 15. Nenga sina wa denemu. Jukira tuvude Mengo so ya yembali bankubide mbage sigenda kujja banvumye buli kigambo kye basobola. Na ye, simanyi nange chansindi kaputagena ambali. Actually, moto wange, katoka ange, kali na kusomero, kali kazi, wakaka vude kusomero. Neka ngamba George, olaba, simanyi na ye tugende. Nemuga mota. Ochimanyi wanova manja, kubanga, ya uli ranga, nga landlord ya kera, nga na ye aneta mwa msajia watu, atenga tumonenya, nga kera na kusawa nga kuminemu nga agena kumulimu, na jana akonkona kumuliango gwange na awe mule bigambo webiti. Landlord? Kukwaye furume nyumba yange, ula manje miezi ndoza mwenda, mitwalo musanvu. Kati nga kasente kembale karika kulu nyo, ochitegera kaka kulu nyo. Nemu to wange na ngamba, Jojo manyi, tugende kitugumu. Cut the story short. Mchala angamba, hii, inao CD meka, mugani na CD 15. Sina wa deneji, olomplani nze, kumachansu kuro kuduka mkatau ni. Nenzi saza. Mm. Nangabuli CD oji tunda sente meka, kwanza mtuwaru gumu. Mm. Nangamba, hii, nze guze zona. Nge mtuwaru kumineji. Nangamba, in fact, nginda kuwe milioni emu. Ningamba ono nalabika nimba kubanze sayimo laba nali akaseera akondoza nga maze emyaka ndoza nga ebiri nga nze siraba ku kintu kye bayita mitwalo etaano mulundi gumu. I swear before God, and God knows I'm speaking the honest truth. Ate nga ne kubatulaba jali ngeta ntajifuna ifengo okufuna olukumi okulya ekikomando ngolu olukumi osolo dupla aningire nako ne bulango buno then tukomewo. Polytechnic Mengo, eita abantu bonna abagala okusoma course kudala lya higher diploma, national diploma ne national certificate. Njokwewanisa kugenda mu maso mu courses nga fashion and design, hairdressing, catering, building and construction, electrical installation, auto mechanics ne plumbing. Okwewanisa kugenda mu maso eri abamaze senior 6 nga bagala diploma, abamaze senior 4 ne P7 nga bagala certificate. Tuchalire lero ku Kabaka Njagala Road okulira n'olubiri lwa Kabaka kumpi ne All Compe Petrol Station. Oba tukubire ku 0 4 1 2 3 Kampala Polytechnic Mengo. Mujemwe wandi serero. Kali, welcome back. What do you know, sir? Mukate na tujiramu. So, don't skip the ads, by the way. So, tushigarenga tutambla. Nchali ne Exodus. So, no? Tuchinyumia mwe mbaozi ye. So,
Mukyala akusubiza kakadde. Wali eri bammanja n'olukumi nga bw'olufuna oyina do planning oluliyeko ennaku nga ssatu. Naye olukumi oluplanning. Ate kati olaba Simon kati ng'otuuka ng'olina survivinga. Ng'olina okwana omukyala wa Tonninnyira ng'omanyi buli lwaggulu. Bwona oba tofunye kyakulya ojja kugenda kusimbayo kirumonde. Kwana zibifriending, kwana zikukwana. Yes, befriend, no, befriending. Nali mwana muto. Nali mwana muto nnyo. Naye kati ng'olina omufula kyali. Naye nze nebaza ekintu kimu Katonda kye yampa Simon okuva obuto bwange Katonda yampa ekintu kye bayita okuganja. Okay. Ndabye ennaku nnyingi mu nsi muno naye ndabye Katonda ne munnaku. Nze nalaba Katonda nga sinaba nadde okuyingira ekkanisa. Nze omuntu yanteekako omumwa gw'emmundu n'asika trigger. Essasi ne ligaana okufuluma. N'agiteeka wansi ne livaayo. Kyali kitye. Simanye. Mwali okoze. Simon lumu navaako n'akulabyawo. Olabe bulange. Olabe bulange awalinga wali kati junction kino kikirira Lubaga, kino kidda side eri odde n'akulabye, kino kiyitamu Mengo biki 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 awo. Mbadde n'akulabye ennaku nnya nga mpa manta kyakulya kimbuze. Ekintu ne kingamba mutima nunu nenkera nenga akangende ku Sheraton eno wabira y'abazungu bwe natuuka eyo sijja bulwa kyakulya. Mba ntambula tambula ebulanga awe bulange awo wenyini awe bulanga awo kasenta awo. Ekintu ne kingamba mutima nti olaba pavement eyo wali waka tuli mulimu 15 muga Katonda muguru nazisangamu. Nze ndabye Katonda obulamu bwange bwonna kati omukyala anga ngenda kuwa akakadde kamu. Ai! Nenchamuka. Ningano mchala na amala nkwasa sente zeno ninyi na ubasi nenzire kambala. Ninyi na ubasi nenzire. Bwakira na azinzi jako. Ochitegera. Tuba tushari kakadde. Nanga. Ngenda kuwe milioni satu na gwe daru. Nangano nangano zichari mkuwa gira kutu. Yes. Zini na jamu kashi. Antunuri. Antunuri demu maso. What? Nga yambuka mu kisenge kye wansi we bali badainingira nga yambuka mu kisenge kye waggulu nga jayo bando ya sente nga janayo nga jinsimba sinabana muwa sidi sinazikola tokwatanga ku mikwa mitwale 5 mbadde ndudde maze myaka nge 3 nze nga siraba kintu kye bayita mitwale 2 mitwale 5 nga kyamagero bampadde obukadde busatu nawulira nga omusaayi gutokota ne mpulira nga mbugumiridde ne nga nuno omukyala ajja kukya ssente zina azinzigyeko bwe yeebaka ngenda kulinnya bbaasi ekiro kino nziruka enzireyo e Kampala olwo Katonda ye atandise oluka omuzannyo gwenze simanyi. Ne sidi teyazinsaba. Kakati bucha kumacha Saturday olongami muto wange tufunye diru funye diru oinokera ogende mu central abo ino oina wona wona osobola salira sidi ozirete eranga akera nga agenda nga asazisa sidi 10 nezi nzijukira twazisa sura 10 15 15 15 15 gwe gumo gwe mitwale 2 roughly sijukira bulungi nyo sijukira namuwe mitwalo namwe mitwale ena. Nagina nasala sidi nazireta nenzi wo mukyala. Nasulanga awuliriza music. Ku Saturday olwo kye balabye ku Friday batadde ku program. Odemo okubeera next day. Kati the following day omunene yennyini ya nyanjula. Nazze ne mutabani wange ndi nayo wano. Basibwa nyo twavudde elimu mu kukozesebwa. Ensonga lwaki olina kubuuka mboozi? Olina baako byoyiga nti olunaku olwasooka ne performance baagisalamu. Thank you so much. Later ne bakuyita nti jangu oyimbira abantu bakola ki? Bakwagala. Oluvannyuma lwa reaction eyabaddewo olunaku olw'eggulo ng'enfuufu w'ensonga. Kati ono ye mutabani wange. Kakati olwo. Balabye n'omuzungu ono akwetalako nnyo essaawa eno. Simon, someone who uses you respects you because they will pay for what you do. You use each other. Okay. And that is very okay. But people are very exploitive and that is very bad.
nti omuntu obeera naye gweno olowoozo olina muntu wo olina muntu munno naye ng'ate ye plan ye ndala nnyo ofuuka ensonga mu maaso g'abantu ng'omuntu omulala amaze okukufuula ensonga oba nga gwe omaze okwefuula ensonga anyway banyanjula kwata mike sabula oluyimba ekyalo kikyankala nabayimba kikambo kukigamuza natuuka olusye nempunga namu nensooka nvaawo ko like your spirit moves away nga kinsuseeko you understand so that following day crusade egwa omukyala ngamba sawa zalinganga nya angamba George tell me about you I want to know your life I want to know your story You look like somebody who has gone through so much yet you're very young, yet you're so talented. I want to know you. God has been speaking to me about you. You're my child. I want you to know you're my child. Nze saimo simanyi kwebikulira abantu. Mangu. Era n'emyaka omusanvu gye mpise mu mbeera enzibu ennyo. Embeera eyo bwe yatandika okunkuba. Nava mu bantu. Ninga kansoke dealing with my mental issues with my depression. If God helps me overcome, then I can come back and tell a story. Era ke kaseera ebigambo byayitingana bingi. Ah, oyo yagwa, kati anywa bunywi mwenge. Ah, oyo yavaayo, awe mbo azonga munsi, akola nabikola. But you don't know what I was going through. You do not know what I was dealing with. Simon 12:18, on the 23rd of December, embeera yali nzibu nnyo yansukkako nalina kyali wange party animal ye ye that's his life it's his lifestyle ng'asobola okungulira omwenge okay. That night my plan was to leave home ngende mu governor ntamire mve mu governor nga sitegeera mvuge motoka nfire mu accident ngolo kye kikupushinga okulowooza ekyo maama wange yafa 2013 oyo omukyala naye ng'oredi amaze okuba ng'alinga foundation omanyi abazungu tebanguwa kwesiga naye ate asobola okwanguwa okukuza ekyo ky'olina kyalaba kyasobola okukuza amangu kati mu myaka gino esatu olwo nga ne gyantutte alaba story ekoze amakulu mangi okay. Semu mu myaka esatu na raising ira organization emilioni emumu emitwalo kinane ejja dola organization yes era oyo omukyala nga bwe kituuka ku buweereza bwange video ne bweba ya miliyoni ataano tabuuza kibuuzo angamba bugambi mpaamu ennaku ezi oba mpaamu ewiiki era ezo video nga bwe waziraba zonna zonna oyo mukyala yazikola ye yangamba George we have to win a Grammy Award your story is so powerful ajja fa 2013 kati omukyala ono bwe nzija mbulamu bwe already ye organization yali very established eina aba director ekibi na ye ng'abantu bano in the process omukyala ono mukunnonda amangu ennyo yansitula ne batandika okufuna obujja nga balaba probably omulimu ngenda kugutwala ne mu fundraising ze twagendanga mu ze twakolanga story yange yekwata ku bantu ne mmala ne mbawa entertainment oli najja n'asolooza sente ninze ezo sente nga sizitunuulira myama I'm a happy child nkuze mbonaabona finally ofunye maama akwagala you do not expect nti enkyagenda vaawoko n'abakozesanga bafuna ne batakuwa kati ofunye akozesating anokuwa kati n'abankozesa benyininyini bamutuukira ne bamugaa affe tuwe sente oyo omwana tumulabire ffe tubadde tumulabira naye nga nsula mu kifulukwa n'abagamba muli balalu omwana owange nzenze mbawe sente mumulabirire ngenda kumwerabirira era ajja fuuka ensonga nekituuka ekiseera nga ne mu meetings we bamwagalako sente angamba George come we go you will decide olwo ne batandika okumpa respect ne nfuuka ensonga mu moment ye omukyala ono yanfaako 2013 twali America
na tukakava ku Daystar TV. It's the biggest Christian television station in America. Twali mu room nga normally nga bwe tugenda for fundraisings abalala ababa bookingira rooms naye nze naye tusula mu yali baddenga executive ngekitwawula most times Luji okay. Nitwe chatwawulanga na Luji chakati mama sula erinze sula wa sorry ekire ekimusawa zalinganga mwenda mpulira asinda nzuka mpulira asinda nga mama abadde ki ningenda nenkonkona ku Luji nasangula amaziga omangu bwe nyingira nanga ambadde ndi mukusaba okay nenzirayo ne waita wondoze sawa nge mwendo ogulira akaba sa konkona nagula obuguzi. When I stormed in she was in tears. Nangamba George simanyi bwe ngenda kuleka mu nseno naye kansa antwala. Nemuga mom, that is impossible. We've been okay, like I mean we've been okay. Na ye, nga yasirikira kansa okumala emyaka esatu n'ekitundu. Nga tamanyi bw'atugamba. Agendo tuka okubulumi, bulumi bwe bwamuleetera, bwe baleeta nze n'okumanya nti mama mulwadde. Era bwe tumala otegeera. Okumanya story yange ne story ya mami. Bwe twava ku Daystar, yali yamanyi nnyo nti ya spreadinga. Mu Christian circles all over America. Soka kati baba ulira embere no jialimu, one of the biggest surgeons in America akola kuba MVPs voka. Na offeringa okumu operatinga. Kuzi ya ina chizimba, ya ina tumor, ngeenyiga kumutima nekulubuto. Bagendo tuka, ya gendo tuko kwa galofuno obuyambi nga cancer alimu stage 4. Terminal, alimu stage 4. Kusanyuka. Nebagenda netugenda ne bamoperating ane bagenda omusala okumukebera nga tuma weri we bajikwatako wafira nebaddamu ne bamuzaawo esubi ne liwange lituweddemu era bwe twava mu America ye yagenda Australia straight fena tujje Kampala ne tukoma we Uganda tewaita waita omwezi gumu kwe guti na umula. Mama yagenda n'okuwumula nze nga ndi America. Nali nzizeyo mu yuna angeze kuyimba mba na Uganda. Olunaku lwali lwa Sunday sinza dwerabira. Nafuna amawulire nagalabira na ku social media. Nange kenyini nyini. Tebangamba by the way. Omukyala afa. Aba Daystar ne bambukingira ticket straight from America to Australia. From Australia back to America. Kati omukyala ono already nga mama aba Daystar bamuita Johnny Johnny Lamb ne bawe mama nga already amazuba pulira story yange ne bamugamba atofaayo ono omwana afuuse waffe wa family obulamu bwe saga tetwagala obweraliikirire ajja kuba bulungi mama nga afa bwafa tugenda Australia tuziika tumaluziika nenzira ye US ne mbebaza ne maloku basho yange naye nokube yayuna ne mvayo ne nkoma Uganda tewaita miezi esatu nga mu organization nindo musala ngula bako miezi egi akakasera nga nfuna ndoze milioni mukaga mu emitwalo kinana buli mwezi besides ebira byona byona mama byali atandise okunkolera already olo nga tukubye plani nga ngambye George noonya ettaka kumpi n'amazzi tuwaje tuddamu okukola bwe tukomawo tugule ettaka tutandike zimba naye nga yampe ennyumba ye erubaga okyali kifulukwa ng'alabiriramu baana yamala n'agamba eyo nyumba iyo tujirongose obeeremu obeera awo okusinga okubeera gyopangisa kibi bwafa waitayo emyezi esatu abantu benabeeranga nabo nga ne mukutambula kwe tutambudde nze nga nkwata n'ezange n'enzibawa kuba ye yali tasobola zibawa kuba bo ng'abagamwe muli bakozi ono mwana wange kati naye nze nga mpulira ensonyi muli nti ono ayagadde ekintu mama tasobodde kimwa nenze nga buli kyenjagala kola ki akimpa kati nze oluusi nga nkwata n'ezange ngamba tofaayo
I mean, to call a fena to Baluganda fena fena. Wait away, Mizzle Satu, Sefuna Musara, Nina Bana, Nina Bantu Benda Vidida, and Yumba, what you won't need Zulishimichi Manja, or already Ganewara Nesente, Nina Pinari Njagalo Kola, Nenewara Sente Kumani Lenda. We naturally instituted Jacumpans zero. As a sent as unfolded of Zibze that while in Yumba. Itubaga. Mieze satu. Ntandi kukuba amasimu. Betuwa nyumia ngabuli runaku. Betuwa yugira ngabuli runaku. Katimba nunya na amasimu tebacha akwata. Buwa akwata akugamba. Ndi bize kanzire mukubile. Bade meeting kanzire mukubile. Takudira. Wayitawo ebbanga lya weeks satu. Na kuinaga, sorry, mbade bize, wala kati waitawo emieze, emidari emieze vidi, ambuza. Finally nangamba, omanyi, body ya tula, nevala banga, mama Irene chabada kore deko chimala. Mungkubo, ngendo uli langa ninyumba bagala jituwala. Eneiru waga? Yes. Omulimu guweddewo eyali wano n'ebintu bye nali nkola nzizeeyo ku zero abaana bange balina obulamu bwe bamanyidde buweddewo nayine emmotoka ennyamu lujja manerenda ze yasookerako nga interest ekudde ejjembe myaka egi nga interest ekudde ejjembe emmotoka zinasooka owaayo Olunga sicha ina wenzija wadogo ata. Embere etandika kufunda. Ebirowoozo bitandika okunkuba. Naina abaana 75 be nali ndabirira. Ng'ovudde ku organization bano nga baana waliwo omukyala bambi era twabeeranga naye nga bonobeera wano nga ye abeeranga waggulu bati ayina akayumba ka bibaawo naye ng'akuŋŋaanya abaana ono siina maama bano bangoba bikibikibiki ng'ayina abaana nga kikumwago. Lumu n'antuukira. Nanga muganda wange nawulira oyamba abantu oyamba abaana ina organization munange nina abaana naye buzito bungi simanyi obosobola okunkwatirako lumune ngenda mto wange ne tugenda yo ntuwuliriza abaana kati mwali mu abaana nga 75 abankwatako ready ne ngamba abunja balabirira emmere nja jiguranga ka school fees nja kateekangayo kati n'entuuka ekiseera ekyo nakyo ne kigwawo bankubira amasimu eno abaana abange nabo batudde balina obulamu bwe bamanyidde tebukyaliwo utilities ewaka zemmanja nazo natuuka ekiseera nga sikyasobola ennyumba ne kituuka nga manire nda ayagala gitwala Biagwera mukoti nga bampadde wiki ezi bwe binne maji twala ne bandondola noga kanje tundi atisimbe ko kyemfisa at least abana batandikira obulamu batandikira semote waita banga stress turned into depression I got so depressed and then ekyasinga okumenya omutima abantu abaliyimiridde naawe mu kaseera ako bonna ne banneesamba omukulu gwe nekammaleyo kano tuveewo omukulu gwe nali naye mukubira amasimu omukulu ono nsavinze naye emyaka egitakka wansi wa 15 nga nwanye entalo Simon mukubira akasimu mugamba njagala kunnyamba omulimu gwange guweddewo buli kimu baagala kintu alako mbadde nsaba obakubire yali aba asobola okuba essimu emu bweti ne banneesonyiwa yagaana tuli mu kunnyonnyola lwaki ekizodasa akeera olunaku ng'ayina kyaliwe party animal nga yagala agende mu gavana anywe avuge emmotoka ye nfiire mu accidenti neme kuswala mu bantu Exodus gwe bali bamanyi ne Exodus kati wendi nga sibitegeera Simon
munsi muno ntya nnyo abantu okundaba mu mbeera embi. Same official quality. It looks like a movie. You bala mumta nyo doze yote mujja kuyomba. Mala tanyo kuyomba sayimo nawo yogera nyo. I think lero muine mirembe emingi ate munaye nkoze echi sidi sebu sidi kubana ange nda bula bifilimu. Kali kakati Kampala Polytechnic basangibwa wo Mengo. Yes, baga mati twala yo abana belinga ate basoma mu intake ya 2023 2024 2025 mu programs ezenja olbaina day evening ne weekend. Kali baga mati bana basomesa certificate diploma ati yes basomesa certificate ne diploma. Kali katibaga mati na school fees zawe zili affordable bakwile ku namba yabwe yesimu 0772 92 53 0772 49 23 37 ye Kampala Polytechnic Mengo. Kali kakati banaffe aba SMP Tours and Travel bagamba nti basobola okubanga bakutambuza n'ogenda e Bulaya n'ogenda ne mu America. Bagamba nti bakuyambako mu ku processing a visa. Ebiseera ebisinga visa nazifuka za mbirigo olwa records zo wa documents zo ino kukozesa kati bajja kuyamba kugamba nti wano tuwongerewo wano tujjewo kino kyogera kino kyogera era nga bagamba okutandika okuprocessingira visa akakadde kamu n'ekitundu bajja kuba batandika ku mulimu gwo. Kale baweereze message oba bakubira ku namba yabwe yesimu gy'olabaawo wansi ate ebisingawo ojja kubanga ate obitegeera. Kali kata ate banaffe aba Rosemore Beddings batunda bya mu kisenge ogenda basanga kasubi wotuka kubitala bwoti ng'agende Nansana we bali awo bagamba batya bagamba nti bwoyagala kisenge kirabike bulungi kyosulako byoyambala byeweebikka Rosemore Beddings babirina ate bagamba nti gwali kukyo yosula okubaweereza ssente mpola mpola then sente zo weziggwayo either n'otuma omuntu n'abinona oba gw'oba weekomeddewo nobanga otwala ebintu ate nga bagamba nti bagaba n'entambula ku bantu abalinaanye Kampala so gendayo. Kale nkyali mu mbozi Exodus tugenda ginyumya ja flowing anga bweri nga bwe nabagambye not here to take sides. We are here to pick a lesson. Manyi ku nsi kuno tewali kintu kizibu nga bantu betwakula tulaba nga bantu betwakula twegomba at times bwoba meeting obanga oba otuuse mu ekyo kiwali oyaayaano kufuna ensonga lwaki amanyi abawala balowooza nti girls are cheap. Omuwala abeera eyo n'atuuka ku musajja gwe yeegomba n'afuuka speechless. Tekitegeeza nti aba talina principles ze naye okwagala kuyaayaana kw'ekyo amaliriza aluzinze principles ze nibagamba nti omuwala yaze neyebaka ne cerebo ayinza okuba tali cheap nga bw'omulaba naye obunene bw'ekyo kyasiŋŋaanye bukkakkanya ekyo kyali n'amaliriza ng'oyo atekinza advantage so kati ago ge maanyi ga kiringaokeera ne bagamba nti seimo president yakuyita bikyuka oyinza n'obuuka wano nga Exodus kankomewo okitegeera anointing etambulira ku bantu abamaanyi. Thank you so much. I remember there is a price on the calling. Nali mberanga nnyo ku mpewo nga njogera kukona yebo kyagula. Yes. These days one wabadde competing for president. Yes, yes. So nze my first time oku meeting nga yebo kyagula nyinga manyinga nange mu manyi. Yes. Twali Abu Dhabi. Ne mu bigambo bingi bye ndina I fail to talk. I know. Because the antula masono ngamba saimo. Ora ekusukako. Ate principal mulaba musajja muwombeefu nnyo abatamumanyi be batamumanyi kati nze Bobi Wine nali mutya nga mulaba nga kibanda nnyo nali kibanda ninga mulaba kibanda nnyo yansangako mu supermarket twali ku Oasis Mall nze nabalaba andabye ne bangubira najja na ngamba negwe dogo story kimwana ondabye ompiseeko buyisi ate nga n'akayimbako kalaba ke kali ku ringtone yange tompitangako nkwagala natuna Bobi ne ng'alindako nedda si y'ono oli kibanda gwe. He's a very humble man. I think that's why people even love him so much as a person. So he's a very humble man. So byebyo nti doza mugunenyangwe bya star track. Yes, star track. Oyinza osobola okubeerawo nga
of course ochitoge do mulabye nene bigambo kati nebikubula oli ajjo jja kudda kutu da soga mina ye una Jesus oleba manyi nti because era wali oyaya na ali mu ministry nga buli omwe yagala kubera wali ku platform watu yagala papa ku manye kati bwatandika okulaga nti akumanyi oyinza obutaloza gwakubi kitofu so ekyo kibeera mu bulamu gwe kitali nagwako katusaba katuna nawo okifuneko thank you so kubanga ate buli omu wayagala okulako n'abalangira era Bible egamba nti abantu be bali kufuula nti Katonda ali ku surrounding abantu be bali kufuula kyoli Katonda taligenda kuva mu ggulu ajje yatu atu blessing nti asaimo Katonda zeka akati azaga asaimo ekitake ekyo kyonna kikuwa denedda ajja kuleetera abantu aba abantu bajja kukubangula oba bajja kuyamba mu lugendo lwo okulaakulana ye Katonda bwatyo bwakola. Tuwatu shagina maso na mbozi. Katu njagala tude wali. Tude wali. Wena kubuweza. Na mkube simu. Na mkube simu. Nge ye simu emu. Yali ye soboro chuse. Ye soboro chuse. Kwango inoka kafuntio na ina influence. And the power. The other people would listen to his word in an instant. They wouldn't even question it. They would even fear. Gambo omwana tukolechi tumuleke yagana alenga ekiruma ntusinga maybe we wafuna waduka ebizibu ne bikomyawo oliaga menwe ndoza nange saliwo bwenafuna nobuyambi nayongerako wabera kubanga ebiseera byajjanga ne bankubira simu George tubadde tuina kino kye twagala okukola na yesente zibulako osobola okwogera ne mama netulaba bwe kigwa ndi mwana wa waka oli mukaddalinga nga muzaddewo balinga bazaddewo kya kugamba kyo inokola sigu musebiri sesatu nainze bwe nafuna ebizibu bandikawo people that use you appreciate you people that exploit you the day you fall is the day you will learn that you are alone you're surrounded by wolves clad in sheepskin and that's what happened to me. So we chawa. Oh, you know kwe chawa. By that time ne marriage we you know nikira. Etagala olwo. Etagala naye marriage ya fe. I think we were young. We were very very young. Sija kwekwekira bantu nze ndi muntu ali open. If judgment comes it's okay but it's the truth. Okay. You understand. We got together young. We made a mistake. We had a first child together. You understand? So nzembera je naitamu twali abana abanji okuva mbachala abanji wa mzeyi. You understand? Kati embera tetwakula bulunje kukula ngola bembere yo ono stepmom aku nzaba stepmom bange bonna bampisa sibulunje. Era nabera ne mzeyi emyaka age. Nave wa mzee nga nne miaka ndoza 11 n'ekitundu okugenda ku lugudo na yengo obuzibu sibwa mzee surrounding nga akomawo ne bamugamba bwebiti nze mzee wange yankuba kone taala y'omukono jimanyi taala y'omukono ine girasi nenja tikira ku mutwe ninga sina kyenkoze sawa 11 n'ekitundu kumacha akomyewo atamide bamugenda nti omwana yakoze kino na sikikoze na kikola nankube tala ku mutwe nenja tikira ku mutwe nali mu t-shirt ya white netobo omusayi yonna atenga myaka ejebiri najo mpise mu bintu bingi nenga okubeera wali abazadde nenga olinga atabalina ze stepmom wange omuyangamba nako nanga gwe nsobola okukuba nenkutta kitaawo n'atabaako kyakola naye kenyini takwagala kumiaka 11 nezituka nenziruka nemve waka Simon njize ekintu kimu nseno sinti buli aganti Katonda abali ku mulimu gwa Katonda sibuli agama anti Katonda abera ku mulimu gwa Katonda kubanga bottom line naye muntu ate buli muntu alina agenda azze ngo muntu bwomala okugwa mu bizibu ngoli nesubi mu muntu oyo luo kizula nti munsi muno olimuwe kane Katonda era Katonda bwatakuyamba nnyo okwesiba ku bantu kuyinza
okumenyera ddala okwesuulira ddala nze nkirabye ku bulamu bwange bwonna naye mu mbeera yonna yonna gye mpiseemu Simon nzikiriza nti Katonda yalina bye yali alina ayagala okunjigiriza nze ng'omuntu nti amaaso go gajje ku mwana w'omuntu kubanga okuva yonna yonna gye watandikira ng'oli mwana muto mu kufa kwo z'oyitaayitamu kwonna embeera gyo z'oyitamu mu bugubi nze Simon nalaba ku ssanyu nga nkuliridde nasooka okulaba ku ssanyu lye bayita essanyu noono omukyala omuzungu eyajja mu bulamu bwange era essanyu olyo lyalastinga for 3 years nenze obulamu bwange bwonna bubadde bwa bugubi bwonna nti ne gye nnali bye naweereza nabo bintu bye nakola nabo bingi nabo tebanyamba tuwali kucha governor yeah. So tugenda mu governor angulira Hennessy ya soka tuli musanyo aguleyo kubiri karono nnyo ngatona agenda ku governor yeah. Oyiga ddyo okunywa omwenge omwenge naguyiga ndi ku lugudo nogu wajja mu kanisa n'oguvaako yes oddamu ddyo okunywa nziramu okunywa omwenge nga mama wange afudde embeera eyo nonese ebizibu mpulira binsuseeko kati ate ye saawa eno banneegobyeko nfunye emikwano emipya naye lifestyle yaabwe ndala kati nga nnina omanyi mu nsi muno buli omu yeetaaga omuntu amugamba it's gonna be okay you understand kigenda kuba bulungi kati beba abantu bennafuna nga ye lifestyle yaabwe nga nina okubeera nabo be bali bafuuse akataala eri obulamu bwange naye ng'ate nabo bye mpitamu tebabimanyi okimanyi depression esobola okukuwa essanyu ekulowoozesa eriri fake because you're passing through so much you have to calm your mind by the vices of other people and depression comes with I am okay. So Rogan am governor Simon Bera yansukako nali echali wajjalao nali nverubaga nenkwata mama wabana bange nabana bange nembateka mu ministers village ao ensasula omwaka mulamba batandikira awo bulamu nze nenzira ekyali wajjala because twali tutandise ofuna obukubagano obwali butandise obutalabika bulungi mu baana nga bwe nkugambye nti we committed very young probably we did not know the magnitude of what we were entering into and then we got to a point and we both realized we probably were not compatible we were not meant to do this or to be this. So saya ukana na mama wabana bangi mububi era tosobola kujja bana ku mama wabwe mbalabirira bali ne mama wabwe paka nga bo besaliddewo kirungi Katonda yanyamba nze abaana bange bonna basatu bali mu kyalo omu bonna ekyo nkyebaliza Katonda ate naye bambi abadde mukwano gwange mu mbeera yonna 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 gye mpiseemu so okwawukana kwaffe tekwali kwa mbirigo twatuuka ne tukkiriziga ne tugaana tulabika fembi tulemye okukwatagana amicably tukite twafuuka ba mikwano tulabirira zadde lyaffe bwe wabaawo ekiri extra nga nkubira njogera n'abaana bange buli lunaku tuwogera almost every single day yes naye kyali kise omanyi abantu babeera mu kintu ne bakisigalamu olw'abantu banaagamba batya abantu banandaba batya thank you so muchomuwala yali wa kanisa yes bakanisa banatulaba batya naye olaba seemu okubeera n'omuntu ne mwetema amajambiya mwawukana ne musigala nga muli ba mukwano anaddanga mwina n'abaana bamugenda kwetema
Binjo biwulide. Mama fe batata fe mama gene. Binjo biwulide ate omuntu takutalwa kubanti akuchaye. Expectation and disappointment create rage. And when a relationship gets to a level of rage, that's when contemplation of murder comes in. True. You understand? So it is okay okwawukana. Kasita mutawukana bubi. Okitegeera. Because oli afuse part of your life for the rest of your life, whether you like it or not. So, nze mundowoza yange nze mbwa Exodus wange ng'omuntu nze ndoza okusigala n'omuntu ne mweteme mbali is better ne mwawukana mu bulungi ne musigala nga muli ba mukwano. So bakwara batwa ministers village ogenda ekyali wajjala mbeere ekyali wajjala eyo ne batuuka nga landlord amanja emyezi mwenda after nasasula we nagenda ekyali wajjala nasasula omwaka mulamba nawe wesasulira omwaka mulamba nyumba nazingiramu nga zikyali mpya najingiramu ekyali mpya bwali bwa apartment bwali kyali mpya naye kati omwaka ogwo bwe gwaggwako ng'embeera Simon enyinze Simon nze okuva 2018 mpaka 2022 namala emyaka ebiri nga sikomba ku mpeke ya tulo nga mbeera mu nyumba nenkaaba amaziga nenoonya otulo ne tubula nina piro zange nazitereka kimanyi Katonda agenda kumpa omukisa nze abantu banjaga musanvu siri mu bantu nina tadde oluyimba munaku ssatu zokka bwe ziti lusaasaanye ku YouTube kokakoka luli mu 15 munaku ssatu abantu bandaze okwagala nze kwembadde sisubira nakusubira nti bayinza okuddamu okundaga ekyo nkituuka landlord ya manje emyezi mwenda naye kati musajja wattu kana yala bembere ntwala tewali suwi wadde kati obuzibu we bajira enyumba natu kana azikwaza abana be bazi managing abadde akutegeera akute nyumba ziwadde abana lumuku macha sawa 12 n'ekitundu nebasi ne bajja ne bakonko na bakuba olujinga abanonyo omubi agara sende za mutulotunji baroozo mumanyira mutulotunji nsukuka saima abana banvuma ebigambo bwebiti oli celebrity chikachi gwata sura do kusasula nyumba muri mbali mba abantu wano tugenda kukuteeka mawulire oli mubi emyezi mwandu sura mu nyumba y'omuntu sura mu nyumba yani sente bwe zikulema tugenda kujjano ne baloyo signing endagaano zikulema okusasula tugenda kusiba nga ndi mu lujjintu nudde bwenti n'ebigambo nga sina wadde n'ekimu kyekyo ekiro wenve waka ninga obulamu buntamye kangende no obulamu kambujjewo nebaleme gamba nti yetuze yafiiridde mu Exodus yafudde yafiiridde mu accident era nagenda muganda wangangulire chupa esooka eya Hennessy njinywa nga sikyafa nayo oba ani andaba oba ntamidde oba nfaanana ntya ngo omwoyo gwenyika semo nga nakoowa natendewererwa enemereddwa sina bwe nkigamba abantu eri ebweru ebyogerwa ndi mulokole naye abalokole twali tegedde Katonda kubanga abalokole ate tuli mo judgmental tusala mangu omusimu than the love we should show twanguwa mangu gambo yo Simon mwenzi Simon mwenzi tetusobola nakukolagana naye. Awo Simon mubi. Yali mulokole yafuuka mubi. Lwaki Simon yali omulokole kati mubi? Oruteya kasera nga mawisa Simon wange kamaloko gera naye. Simon wange kantukeyo naye. Bwaba buno obubi bwayagala akati tumujajingi. Naye bwaba wali wensonga eri hidden erese buno obubi. Tugezeeko tujigonjole.
kubanga egenda twala obulamu bwe. Ate kati ye alabika watuuse ye kyawa ne kyakola takimanyi. Naku ye muvuga, disappointments ze zimuvuga. Regret and everything bya kolera abantu esaa weno bye bimuvuga bye bimuluma. Because nze natulanga muri Simon nenzijukira sente zona ze nateeka mu bantu. Nze ntuta abantu e Bulaaya Simon bali Bulaaya gye babeera. Nga nabatwala okuva ku passport nga nze njikoze. Ate omukisa Katonda gwe yampa ogw'obwereere, lwaki sigugabana n'abalala? Fena tuli mu nnyumba ya Katonda. Nze bwentyo bwe nali. Nali muto, oba nali musiru, simanyi. Nize nga ndoza buli akusekera kyaliwo. Buli eyeetaaga obuyambi olina obumuwa. Nabeererawo abantu saimu ssente ze nalabirira abantu singa nazikwata ne nzikolamu byange. Maama ne bwe yandigenze wansigadde oli mugagga. Singa emboozi eno gye tunyumya essaawa eno yanjawulo. Singa yanjawulo nnyo. Naye nze mu bulamu bwange bwonna saimu njize kye bayita omuntu ate kinsembeza nnyo eri Katonda. Kubanga ne mu mbeera yonna yonna gye mpiseemu n'ennaku yonna yonna n'ebizibu bye ndabye. Saimu nze essaawa eno singa either ndi muguwa ddalu oba singa nafa. Kuba nava mu gavuna kyali wange yagula eccupa ezi ey'okuna n'agingobako. Nangamba George, the way you're drinking today, something is not right. Stop. Awe nakuwa motegira. Simanyiwe navamu governor. Simanyiwe naja kamoto kampake ingi. Ebibisira ngavuka kaprimo kakadebuli yobwa 1999. Simanyiwe navamu pake ingi. Na ye ngendo kutegira puinti. Ngandi kukabira. Emoto kewe dewo. Airbaga zifurumia. Emoto kenkadewe furumira airbaga baba. Ngenyoko muka weti. Wenzire nguru. Ngendo kude nguru ngandi kumpingu. Ngankubye concrete. Olaba concrete. Ngoda. Ngovude kubitala. Oisa kabida. Weyongere yeye. Oda chisaso dantinda. Oda antinda. Okay. Nakuba concrete yeye ya soke. Yo soke lako. Nenkuba ne poles nga muenda. Nensibira mu Range Rover y'omusajja emabega. Njimala wakabina konna. Ngendo okudde enkulu nga ndiko mpingo. Agamuli wagawona otya. Ne. When I went mental, I chose to stay away from the public. Because probably everything that was being said at the moment, it would have been gospel truth. Singa abantu bandabako. Because nali mbikola. Na ye nali mpita mu mbeera enzibu ennyonga nange byenkola sibitegeera. Naye nga toyinza binnyonnyola. That's the danger of depression. Depression mubi nnyo okusinga sirimu ne kansa. Natuukako ekiseera emyezi gyali ebiri. Nga muto wange ajja ewaka nga nfa. Mpulira nfa. Ndi mulwadde nfa. Ne bansitula ne bantwala mu ddwaliro nga siina kinnuma. Depression. Naye nga nzigwawo. Nga tuyinza. Nga Exodus gwe walabako nga bw'omulaba essaawa. Ogambo n'omwana yagwa eddalu. Ate natuuka ekiseera nga ndiwulira era lijja. Jesus Christ. Okuva 2:6 Saimo paka 2:2. Nanywa enjaga gye sinywangako. Ne bwe nali ku luguudo. Ennaku gye ndabye mu myaka gino omusanvu. Sigirabangako obulamu bwange bwonna. Because luli nabonaabona nga sirina. Naye kati nga mazo labako, abantu be nayagala bennyini ne bansuula. Ennaku eyo nze nali sigirabanko obulamu bwange bwonna. Depression is so bad. It eats you up nga tomanyi na kikutta. Naye nga abantu bakubuuza, I'm okay. Bye Range Rover y'omusajja eweddewo. Nzuukuka, nzunzire enguru. In my senses ndi ku mpingo. Essaawa y'amagezi ne gajja. Nze maama wange mukyuli. Muzeeyi wange, taata we mu Italy.
mama we muganda naye kati atefe yatuzala mukyala mukyoli ntunulira baji ya afande sijja mwogera manya naye nga mukyoli esawe yone mugamba muzeyi walinde senenfa chemba denja gara obulamu obuntamye embere nyinze nkoyi walinde senensigala nensigala wa Nansi jake mpingo. Na hicha hamu sukako. Yali akubidene 99 bantu wale. Bantu wale. Nansi jake mpingo. Naba kubida. Naba gambo no kandini nge na ye. Kuwa nkabida. Nechira police station. Wali wansi. Bili adjacent. Dashika. Echine nenyo tano. Second zitano. Singa wate wali bitala. Second zitano. Ye. Nabagamba ono kandiringe naye. Na kubira breakdown nze kino kino abasikira bankosemo. Abantu babine katunda mulungi. Katunda mulungi. Na kubira breakdown ne bajja we motoka. Na mbuza we mbera ne bajitwale ekyali wajjala. Tejwa na ku police. Semo ndabye katonda obulamu bwange. Na ngamba tujja kuogera. Nansi jake mpingo, natambula na agenda. Uwa Range Rover. Kakati, nsigala ne security ya kabira. Baku bila uwa Range Rover ya limonda ya jira na mugauni. Afuruma, agenda ukwetegeleze moto kaye. Nga yunayone wedewe mabega. Repair yokayokeri milioni nga kumi na mwenda. Nibu utunda primo yene nkadirusa zijayo. E wakache mbira wa manje miezi muenda. Omusajja ya furuma. Na tunulire motoka. Na tunulira. Bano naba gambo yomwana. Aine vizibu binji. Mwali mweso nye. Amaziga ne gampitamu. Naga motoka yange njya jikola. Oyo omwana aine ebizibu bingi mumuleke. Natambula naddayo munda. Nesigala ne security ya kabira. Ebangamba kakati concrete zino bichi. Nemba gana e barricades zino muziteekawo. For incidences like this. It was an accident. It's not what I wanted. It was an accident. Byemungamba munzimbe bino nzisente sizirina ngenda zijjawa. Era ndoza nabo ne twezoba mwawo okumala essaawa nga nnamba ne batuuka ne bandeka. Nenzire ewaka. Olwadde ewaka bana akayingira bwe nti mutabani wa landlord ne muwala we era ne bakonkona. Niwa janeroya. Niwa mpansa iningi ndagano. Nga nino sasula renti ya. Ndagano nenji saininga. Na ye. Enkera. Mfune simu. Ngabampita kushe guru. Eyampita ngampe mitwala aga atano ninga tigaina chigagina kunkolera kuba kati nino pangisa ake motoka toyina motoka sina motoka sawe nino pangisa ake motoka ngende kubesho ende kubesho nenze ndabye katondo bulambu bwange saimo eranze katonda mwagala nnyo no bulambu bwange nagenda eggulu eyo ne nyimba abantu ne bachamuka nnyo mu bantu omu mwali mu omukyala gwe mulundi gwe namulaba sidanga mu kumulaba tuva mu show
nanga njagala kuogera nawe. Mhm. Nemuga nasuze wano. Zali sawa ndozanga musambu nechitundu ezekiro. Nemuga nasuze wano. Bajita Davnest ndoza wemba sera bidde eguru. Mhm. Nangamba hey, okay kale. I want to talk to you ngenda kujao. Konze no problem. Katinze mutwe, mhm, ndoza. Oba just a alabye ka guy kamukubye. She wants sex. Omchala najja. Yajja sando za zali munana. Najja na ngamba. You're not the Exodus I knew. You're not happy. What is wrong? Is everything okay? Lweru nakulwe na mulaba. Lweru nakulwe na sembo mulaba. Bwayo gina nange. Amaziga ne gampitamu. Maziga bwe gampitamu. Nankwata ku mugongo na ngambo laba. It's okay. Mbulira. Nebwe kiba kizibu kya sente. Tunonye ngeri gye tukimaliriza. Bali bammanja emmiliyoni ndoza mukaaga mu emitwalo kinaana basi bwe mbasa erabidde. Omukyala ne munnyonnyola twayogera oku kuba yavaawo ssaawa kkumi n'emu n'ekitundu. Mazo munnyonnyola byonna n'angamba nkubira essimu enkya ku ssaawa musanvu. Natambula na agenda. Nebucha. Nemva mu room sawa nya. Nekoma we Kampala. Saa musanvu. Nemukubira. Bamukubira simu. Nangamba, which is the easiest way I can send you money? Nantere milioni kumi. Kusimu. Jasoka nateka kwa milioni tano. Ziba ziwela sawa nga kumi na bili olegulo. Tomula bangako. Na yungira kumi milioni tano kusimu. Esimu. Ngendo kudamu jiku bako after like 3 days. Ngateriko. Ngateriko. Paka katine wenji kubako. Teriko. Lwena mulaba. Sidanga muku mulaba. Nengenda nensa sura. Nenkwate ebintu byange nenzira ekira. Ekira te waliyo ki? Olwo nvuddewo wali ekyali wajjala. Neneeyongerayo. Nenfuna ennyumba eri kiipa nenzira ekira. Nze gw'olaba Simon n'okuyimba nali nakwesonyiwa. Naye nga buli lwe nteeka post ku social media. Comment says singer Zigamba Exodus, we miss you. We miss your music. Exodus yalagawa. Exodus yadawa. Omanyi kizibu nnyo kole ebintu ebikola amakuru nga toli mentally right. Atenze I cannot create nga siri in my right mind. Na kizibu kole ekitofu. Wadde ki? The music nasoka ne mwesonyira dala dala dala. But natuka ngabwe ngai wali incident ewe maro okugwa nentule waka nentandi kufumitiriza owe motoka akusonyiye abakabira bakuvuddeko na yochi manyo obadde osobola okuyola abantu abagenda ku mulimu obadde osobola sabala abantu obadde ogenda kukomekkerereza awa singa ekyo kibaddewo ya abaana bo baba deba genda sigala kugwani. Olono nintandi kukwe bulirida. Nintandi kukwe davulula. Because sometimes depression bote yamba. Kinzo funo vizivu kufuna kuyamba. Thank you so much. Katono nye. Ano funo kuyamba.
Stress no more if your dream is to go abroad. SMP Tours and Travel is here for you. We work on your travel documents like passport and ticketing, and we can get you visas for countries like Turkey, Switzerland, Iceland, Finland, Germany, Netherlands, Denmark, Dubai, England, USA, Bahrain, Canada and South Africa. We are located on Plot 9, Lumu Street, Kampala, Julina Complex. You can call us on 0759-793-767 or visit us on www.smptoursandtravel.com. SMP Tours and Travel, let's explore. Mbalamusiza konyo, banyabo nebasebo, nga nsinzidde wano ku Rosemary Beddings. Atenga Rosemary Beddings esangibwa wano e Kasubi kubitala. Rosemary Beddings nga fenno twakuguka mu kisenge. Era ngo omukyala yenna ali eyo okukubiriza leka kuyingira kisenge nga nawe kenyini bwe wetunulako teweesanyusa wabula nga tefe tulina obunaiti obulungi nga bannaye ne muno bwakutunulako naye bannange awulira nga zemu amaanyi abaami nammwe tulina obwammwe leka kusula ng'omusota nga ate wano eno tulina nights ennungi eri ez'abaami n'ebintu bingi nnyonyonyonyo bye tulina wano ku Rosemary Beddings ky'oba okola ennamba eri ku screen kw'oba okuba oba tusindikira ekifaananyi ku WhatsApp kyonna ky'oba weetaaze ate nga tudelivering Uganda wide wonna w'oba tugenda kuba nga tukutuusaako eby'omulembe eby'omutindo okuva mu Rosemary Beddings. Oze eno mu buwanvu bwayo I think about Lawrence would call it day. I've never had a tough interview like this one. Anyway, so now, again, I think we're in a party bidi. Yes, sir. Party is soka. Okuba kusaidi ya bali. It is said. Exodus Baba warning anga mujia monsi. Aho wenyine kasoka kusale ekirimi. Chechiri che nakugambye. Nti sibuli agamba nti Katonda Katonda abali ku mulimu gwa Katonda. Because nze bwe nsoma Bible John 3:16 egamba for God so loved the world. Thank you so much. If God did not hold the world so dear, the scriptures would have said different. Most of us walk by ignorance and we walk by what the person on the high place tells us. But remember, nti n'omuntu oyo alina agenda azize ng'omuntu besides omulimu gwa Katonda. Because muntu, bottom line, first cut muntu. Omuntu ye nayina ina ambitions ze ng'omuntu. Ky'ova bera bwe kutuuka kukula fenna fenna tuli baaluganda fenna fenna tugenda mu ggulu fenna fenna tunoonye Katonda nkwagala nkwagala nga Katonda bwe yali kwagadde naye nkulaakulana ya njawulo. Ye bw'aba yeetaaga omumwe mwyina omumuwa. Gwe bw'oba weetaaga olina kusaba. Kati ky'ogamba nti bakuwoone ng'ogenda mu nsi emeka gy'olaba Yesu mu kizimbe kubanga ekkanisa si kizimbe ekkanisa muntu ugwe kkanisa gwe seimu nze kkanisa ono ali mutukwata ye kkanisa gwe mubiri Katonda gwayogerako si kizimbe. Kati ate scripture amanyize scripture ezikyasinze amakulu mu Bible ziri ssatu. Yagala neighbor nga bwe weerya nga bwe wandi yagadde. Yagala Katonda ono ziri nnya. Yagala Katonda ono obulamu bwo bwonna bwonna. Ne John 3:16 yeno. N'okwagala Katonda. N'okwagala abantu. John 3:16 egamba for God so loved the world. Katonda kyavudde ayagala ensi. Kati gwe kijja wa nti mwatu woni ng'ogenda mu nsi ng'ate ye gwe tugoberera
Emirundi gye tumulaba ko mu kizimbe gyali egi. Ngaline emyaka 12. Ngazeyo okwesomako. Nero yagenda ogoba. Aba bagifudde akatale. Katino, waliwo revelation now. Abantu gye batamanyi. Olowooza abantu b'ensi be baali bafudde kanisa akatale. Ab'omukanisa. Ekkanisa yennyini yali efuusa akatale. Kubanga kisoboka kitya? Abakulembeze bennyini be baali bagifudde akatale. Kyayogerako. Omanyi semo Katonda bw'amala okubikkulira abantu. Nekyakwagaza ye. Ofuka muntu mulala nnyo. Nindowooza ye kyuka nnyo. Gwe tugoberera emirimu gye tukola gye yakola. Ate kati gwe ngamba nti ensi mbi. Kati okwagala kwa Katonda kwekuliwa. Kwayogerako. Kuba agamba mwagala abantu nga bwe bali. Oloba najja gye ndi. Katonda atugamba sayimu mu Bible nti obutuukirivu bwo mizina mu maaso ge. Kati gwe obuyinza n'obuvumu obujjawa obugamba nti abantu b'ensi bosi ba Katonda. Ye Katonda bwe yali atonda ensi wa we yagamba nti n'entonda abalokolere mmese ndi mulokole. Naga n'entonda abalokole oba n'entonda abakristaayo mu kifaananyi kyange. Okisomawa. Mu lubereberye agamba Katonda n'atonda omuntu. Ekitegeeza buli muntu. Oba musiraamu. Oba mukristaayo. Oba mukkiriza. Oba takkiriza. Muntu waaki? Ye yamutonda mu kifaananyi kye. Kireka kasoro okirabuleti nzeeko. So now, njagala tugenda mu healing process because the healing process kati eva kubakkiriza banno eri abananyiga n'abanaasanyuka nedda mu solving a common problem mu gyalina depression. Yes. Otandika otya okutuuka ewali kubanga nawo kuvaayo buvi okwogera ebyaliwo. Yeah. It is a step of kuwona. Of healing, yes, of course it is. Otandika otya okutuuka nokwa excuse that's what we nakati. So, embeera eri emmotoka bw'emala oggwawo, wayitawo ewiiki bbiri, nendwala, nyo. Mutabani wange. Muto wange najje waka yali azze nakundabako bambi agena okunsanga nga ndi bubi nnyo ne basitula ne batwala mu ddwaliro ekkololo wano ku KU oba KH Kololo Hospital tugenda tuukayo bankebera sirina kinnuma temuli musujja temuli ki temuli kasasiro nibagamba mukebere ne siriimu. Musango bayantwala nga simanyi zero. Omusawo yali mukyoli yayogera n'oyo omwana muto wange n'amugamba mukulu wo bwe mutamuyamba agena bafaako. State gy'alimu ali so depressed he's at a point of no return. Either agenda gweddalu oba agenda kufa mugenda mufiiro. Muto wange kwe kugamba nze sobola kwogera naye kubanga byayita mumbi manyi naye gwe bw'oba osobola osanga anaakuwuliriza kola ki yogerako naye. Omusawo yangamba ekintu ekyanzibula amaaso yangamba olaba ne Museveni bagenda muziika wano byonna byakoze byakunganyiza agenda bireka wano 6 feet under the ground bagenda muziika wano ne bwe liba lina ettaka lyonna lyaliririe bagenda muwaako kano ke tutuddeko 6 feet under. Ebintu tebikwenyikiza ng'omutima okutuuka kussa ery'okugwa eddalu oba okuluzinga obulamu abaana boogenda balekeraani
goroze ebiroto byo biweddeyo byuli no kororoza biweddeyo yoma nyoti anti Katonda aina kya kuisamu ya malaku bulule eri akukozesa ye byayagala kati nnoze nkubuli bwote yamba teri agenda kuyamba ne bwo bosazeewo kiri erigu ne ugenda lwala bwoti paka lwonofa ubu ugenda kugweddalu inze nga nsike misokoto jenja ejiwira nga 50 buli lunaku. I don't want to think because every time I was sober it was tears, pain and regret. That was supposed to be here. You understand? Omusawo yangambe ekintu ekyo nga ne bwe ngenda okulaba abaana bange oba taata monaku oba alina oba ali bubi oba ali bulungi bajja seka bali ne kitaabo ekyo ekintu nakyo ne kinkuba wala ebizibu byo tebabimanyi bo bamanyi taata waabwe bakwagalanga bwoli taata isi omuzadde bamuzadde okitegeera ekyo ekintu nakyo ne kinkuba wala ne ntandika okwebuulira ne ngamba nitandika okujjukira byenzize mpitamu okuva nga ndi mwana muto ne ngambe n'embeera ey'emyaka 7 Katonda nene nnyo gyali tasobola gimaliriza ye kiki ennyo omuntu Katonda gwe yandeetera sinze namunoonya ye yamuleeta ekitegeeza bwe mba nkyali mulamu siri mulwadde Katonda akyalina pulaani Olaba Simon, I am so blessed. A lot of people, when they get to a certain level of depression, it's a point of no return. Most people don't return. Bebo bosanga bali mu mental hospitals, bali butabika, bali wabali. They don't return. They don't come back. I am so lucky and so blessed that I can stand today and tell the story. Kwasi buli omuntu akomawo. Interview yange yasose nabadde ku UBC. Thank you so much. Namazo kola interview ne tule bali ne ngambo baneswaziza. Naisemo that night alone nafunye messages nga 10 mu simu yange. Kuseti yeyo kwa kwa nali narrating a story nga abantu bali mukaba maziga. That means abantu bali bubi tebamanyi how to come out and speak. They don't know how to come out and seek help. And the problem with depression, you do not even know you're depressed. It is people that see change. Okay, you have to lie to yourself that you're okay. Abantu abakulaba Ibaga semo ya chuka. Semo ya vako za chara. Siyo yu. Tasiye ye. Tatu chama tekira. Ate kati, wechivele dechi zivu. Every negative you hear just pushes you deeper. It keeps you going under. Na ye msajia yangamba Simon. Ninga, ni Museveni bwalifa, presidenti we gwangali ya fe. Bagena muzika. Mukaga anda wano emotoka ebyobugagga simanya biki byo nagenda bireka wano ne ngamba Katonda oli eyaleeta omukazi oli Katonda oli eyandabirira ku luguudo Katonda eyankuuma nga nkyali mu nyumba ya kitange nga nkyali mulamu Katonda mpisiza mu mbeera nga ndi mwana muto ne njiyitamu ne nyingira ekkanisa ekkanisa ne nkyusa obulamu bwange ne ntegeera Katonda mu ngeri endala ne mmangula nebaza ekkanisa ekintu kimu banjigiriza okulaba Katonda era ekyo nkyebaliza nnyo Katonda nti leero nze siri Katonda wa muntu ndi ku Katonda gwe ndabye Katonda ogola byenga kisinga mu bintu nga buli omwande seewo nga buli omwalo owozezza nti mpedde kiwedde
Simoni n'ebintu ebyatandika okuntuukako nga sibitegeera. Nze nafuna accident emirundi ena ezali embi ennyo. Naye ne nvaamu nga sina wadde akakoloboze nze. Ninga batunuulira emmotoka baga omutemusigadde wadde n'omuntu. Tewawonye muntu. N'okudda muganda wange. Natunze emmotoka yange. Kampereza abantu. Mpereze Katonda. Abantu aba abandaga okwagala muganja maanyi. Nga nakava ku luguudo nnyimba mbeera yange. Oluyimba ne lukuba East Africa okumala emyezi mukaaga ku number one. Sinti mu gospel, but mu industry yonna yonna. Oyo Katonda akyasobola okukola ebyamagero. Natunze emmotoka yange. Nenzirayo mu studio. Kampereza abantu. Mpereze Katonda. Okay. Mboze badde mpanvu. Now, briefly about the new Exodus now we have. Yeah. What are you looking at? First of all, I want to thank God because embeera gye mpiseemu yonna yonna ata nnaazizzaako amaziga. Katonda ampadde abantu abanjagala for me, not to exploit me. Taikwagala ko ssente kuba tozirina. Esaawa eyo tozirina. Naye alina ekintu kyatunuulira ye kyamanyi nti gwe gaayi waliwo kiri gwe kyeweerabidde ky'oli. Tukuze ekyo tukomyewo ekyo abantu bakyakyagala. Ate kati oyina story nnene nnyo ey'okubuulira abantu. Because bantu bangi nnyo abali mu kuyita mu mbeera gy'oyiseemu tebamanyi we bagenda gyebbulukuka. Kakati by'oyiseemu tubiteeke mu nnyimba. Time etukano tuuka obujulizi bwa street obwo obulaba. Esebo. Bulungi. Naye olw'ensi mwe tuwangaalira nti bw'ogeraageranya omuwendo according ku UN research gye yaakakola Uganda yaakashifting okuva ku lo inkamana netudda mu mida ate nga ne mido tuli ku lo kitegeeza nti tukyali baavu. Tuli bubi. Kati kitegeeza nti omuwendo gw'abaana abeekulumuula okugenda ku street gukyali mungi. Kati olaba Seymour, on my next musical journey, Katonda bwaba mpadde obulamu, my next decade. Video twaji shooting gidde mu ghetto. Twabadde Gaza, Lipanda. You know it's the most dangerous ghetto in the country. Nze nakula ndi muyayi. Twali e Lipanda nga tushootinga. Katonda yanyamba nti video eno bwe twali tulina gishootinga byakyuka. Kuba enkuba yatonnya olunaku lwonna. Kulo lunaku twagishootinga mu Feb. Enkuba yatonnya okuva saawa 11 n'ekitundu. Nekeera saawa 10 n'ekitundu. Video twali tulina gishootinga misana musana. Nebikyuka. Tukirira Lipanda. Era big up on yourself everybody in Gaza. Tukirira Lipanda. Blood. Tebayina mazzi. Tebayina toyi. Abaana bali wano, akayumba kali wano, kazambi ayita wano bwati. Wali bali mu kutunda byakulya. The ghetto is so blessed and talented, but they don't have opportunity. Everybody just exploits them. My next move is to empower these people. Mwalali, mulo. Kubanga abaana abasinga ab'omu ghetto, kye bamanyi is arts. Ate abasinga bamanyi ki? Bikonde. Era nze njagala kugenda kuzimba toilets, kuzimba boreholes, na kuba wa sports center. Ekyo bwe tunaakikola, tujja kendeeza ne kuba abantu ekiro. Because si bwe lwambeera. Nze nali ku luguudo nga bwe tutabba abantu tujja kulya ku kasasiro. Era lwe tutaafunanga sente mu bantu
twalyanga ku kasasiro ku Dewinton obo omanyiwo Sheraton nga wesuula ebimere ebivudde mu bantu awunga we tugenda ne tujjawo ekyokulya. So there is a lot of people in the ghetto, or a lot of kids in the ghetto, that are not doing bad things because it's what they want to do, but that's what life has offered them. And everybody has that has gone to help has only gone to exploit. How about we give these people avenues that can change their lives within what they do, within what they know how to do? Because buli omute yasoma, buli omute agenda kusoma. Waliwa abantu nga ye muziki gwayagala nga nange we nali gumpadde gunkoledde ekyamagero. Waliwo omuntu nga bikonde byamanyi. Lwaki tetubateerawo structures entono ezitatwala sente nyingi nnyo? Ne babanga balina we basobola okudevelopingira. Eventually ne tubateeka on national level. Eventually they become international. Nga bwe tuwagira abaddusi, abasambi b'omupiira, ne bana abaana b'omugeto lwaki tetubafaako mulo mwalaali. Ne tutabakozesa bukozesa. Kuba bwe tubafaako ne tubateerawo ebintu byebasobola okukola, bajja kuba tebalina budde bugenda kuba bantu. Era that is my journey, my next decade in music. Katonda mpadde abantu abanjagala for me. Katonda mpadde abantu ababelievinga mu kitone Katonda kye yampa. Katonda mpadde abantu ababelievinga nti my story is gonna help a lot of people out there. Because depression is mental health is real. Era me, I am here and I want to work with everybody that has the opportunity to help and help people show them the light. I am available. I will give my testimonies. I will help. I will help because depression is so real and is worse than cancer and HIV combined. Because you die in ngechikuta tochimanye. So, we have finished a body of work to an album number. Okay. Tubadde tujikolako emyaka ebiri. Okay. Ennyimba ezidako ze mugenda okulira ezisinga zigenda kuba amukko obukambwe. Zigenda bira amukko obukambwe. But it is time to tell the honest truth as it is. Ne Bible yetugamba manya amazima gakufuula ow'eddembe. Okay, kadi olimbo olupeba luyita batya? Olimbo olupeba luyita Jah Guide Me. Jah Guide Me. Katonda mbeera. Luli ku page yo. Luli everywhere on all my pages. Okay. N'ekirala bannange emirimu njagala. Esaabwe nate njeetaagira ddala kuba akasente nkaagala. Okay. So contacts kweziri ku all my social medias. Exodus UG. Instagram, Twitter, YouTube mwebale kundaga nnyo laavu banaye YouTube erimu kudduka emisinde weti. Okay. Abantu bandaze nti abantu bakyanjagala, abantu baagala byenkola. Okay. So obuwagizi mbwagala ennamba kweziri muzikubeko emirimu njagala. Okay. Yeah. Kali nga tumaliriza esebo kituufu ensi etambula na bulimba. Kikisinga okuluma. Ensi etambula na bulimba. Ayi munnange obulimba bwe businga ottunda. Naye bwe tufuna omukisa no tukikyusemu. Ensi etambula na ttunzi. Na ttunzi. Okay. Ebitunda. Ebitunda. Awe bisinga bwa bulimba. Exactly. Yebitambuza ensi. Yeah. Naye bw'ofunangayo omukisa omuntu nakkiriza okweyambula okubuulira amazima kubanga si busobozi esebo bwa buli muntu. Kubanga abantu twagala nnyo ebitugattako. Ebirabikanga ebitutolako tetubyagala. Yeah, kituufu. Nze bwe emboozi ya Exodus bwe ngiwulidde mukisa eri ffenna kubanga saddaaka okusobola okutaasa ffe abangi tusobola okubiyita ensonga lwaki tukeera buli ku makya okuva ewaffe okukola twagala funa ssente kubeera bulungi. Ekibuuzo, emmotoka eyo ogifunye, akayumba okazimbye, omulimu ogufunye singa bikeera ku makya nebiggwaawo. Nobody plans for that. Kubanze byaggwaawo n'enzira yo flat ku ddongo. Nobody plans for that. Yes. Osobola okukihandolinga emboozi ya Exodus w'ogyetaagira. Amina. Nti kubanga teri apulaningira kufiirwa. Ate omunaku omugagga ali obulungi n'ali obubi fenna fenna we can fall into depression anytime. Kubanga ebintu ebisingo tutuyanya
elabi yibi single to the person. Otubo nyabo nya, chitufu. Ata otado budebu unji mu relationship we yebele wo, enkele solo ku depressing. Otado budebu unji mu mulimu ogwo gubele wo, enkele solo ku depressing. Otado budebu unji mu mikwano gyo, enkele solo ku depressing. So, singa chiba chiba dewo. How do you go about it? Chiesingo kwa kwa kwantu we diaspora, inti ebe musobolo bidaba. Contact me. Musobolo bako che mungosa. Number one, zero zero, wadegezi ku platform. Mota, nsomere namba ya Luta Akome. Tujiwa abantu. Maya bantu olumu, ayagala lwachiro wole zaka. Kati, ngoli bwanonye namba. Nzikiriza kuba abalabi abatulaba muteeka okuba mulimu abantu abayita mu mbeera gy'empisemu nzikiriza mbasabireko nga tetunnaba kumaliza nga noli bwanoonye ennamba. Father King of Glory, we want to thank you for this moment, oh God, and I want to thank you for Seymour's channel, oh King of Glory. It's a channel of blessing, my God. And Father, right now, even as people are watching this story, oh God, I pray, my God, that you will touch the hearts of those that are going through a situation that only needs you, that only needs you to change, my God. People have been depressed by people. People have been disappointed by people. People have given their all to people, but they've been paid by pain. My God, your word says you heal and you heal all. There is nothing impossible for you to do. And I send your word right now to everybody that is going through something that is very painful and hurting. My God, I have been there and you have taken me out of that pit, my God. I pray for everybody watching and everybody that has a situation, Lord, that you might speak to them, that you might visit them in a very special way and change their lives and change their destiny. And Lord, everybody that needs an encounter with you, please, I pray that you will grant it to them, because you are a God that works miracles and nothing is too impossible for you to do. We bless you and give you praise. In Jesus' mighty name, I pray. Amen. Amen. Kakati, mikwano jange, bantu bonna abadde banyumirwa music wange emyaka gino jonna jonna, era abakyayagala okumpagira, n'abaagala okutuyita twogereko n'abantu. Ennamba eri 0706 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
mumaso gomwana w'omuntu esebo boyinzo okusoka nebo kujja wobadde nebo kongera wa wansi okuva mu kamera gambe njaga najinyo okuchiro okweta omwenge najulo gunyo okuchiro okola chi okweta naye ate ye emboze entufu ku lwomubiri gwaki gwa Kristo okusobola okwetegera nti waddenga munanga alinga aseereddemu naye ate tusobola okumusitula ne tumukola chi. That's why nkwebaza nti ekyo kyokoze kiyinza obutayamba mwoyo gwo naye kinga kiyamba omubiri gwa Kristo eventually kigenda yamba omwoyo gwo. Amina. Tweyanza tweyanzege atulabye. Thank you so much. Mwebale kulaba. I believe osobola okufuna ekigambo naye.